Yes, kuli PROJOURN media nga bulijjo embeera ya bunkenke mu ggwanga erya Uganda era nga essaawa zino w'enjogerera omukulu Segirinya Amasasi naye yawonedde watono okuba nga bamumiza omusu olw'ensonga nti Segirinya ono yadde agenze okuziika munnamawulire eyafudde ow'ebyemizannyo amanyiddwa nga Stuart eyali akola ku super radio ez'enjawulo ng'aweereza sports era abantu bangi bagenze okumuziika mwemu abadde ne Segirinya kw'otadde ne Ssewanyana n'abantu abakungu ab'enjawulo naye mu mbeera eyo mu kkomawo Segirinya naye abasajja batandise omutambulirako ejjukira yavaayo ke mabegakaawo n'awoninga n'abagamba nti naakava mu kkomera musooke mundekemu nsobole okuba nga ntereera bulungi nnyo mbe nga mpona bulungi olwate mwatunyambe n'abantu bange kubanga nze alimu mu famire era muntuusaako ategwa kutugumbulizibwa eyo mukulu Segirinya bwe yavaayo naye banasajja tebaagala kumanya era naye kusinziira ku yavuddeyo n'agamba nti ate abasajja bamutambulirako boda zaatategeera omanyi essaawa zino mu ggwanga erya Uganda boda ziyinza okutambulirako nezima ne zigenda naye waliwo boda ezikulemerako ng'ate ziriko abantu nga babiri basatu ate nga buli wodda we zidda paka we zimala okulondoola olwo ne zisooka zikuvaako Segirinya yagambye nti bonna abaagala okukikola bagezeeko okuba nga bamubalirira talina buyinza oba busobozi baziyiza naye bamuyambe asobole okuba nga akuza famire ye ndowooza olaba eggwanga we lituuse bintu bya kuteesa na bano abatemu kubanga be bayina emmundu ate onaakola ki so embeera ey'omubaka Segirinya Amasasi abasajja naye baagala kumutemula tetumanyi nsonga lwaki naye nga ye update gye nkuleetedde olunaku olwaleero ku PROJOURN media omupya subscribing atweyongereyo.